banange mwena basire bo banange nabalala bampuliriza mwena nze sirimu nabyabufuzi ngawe mukirohoza wabula nze ndi musomi wa birango omukukutivu ero baserebu mwembuje nemwe mujja kulohoza nti ndi munabyabufuzi neda baba It is the final channel B in the No. Ngabuli njoda final channel gwe mkutu gwa maulire. Oguso kila dalo kutu usako. Ebibe ila bitambula mugwanga. Iranga bitambula bitia. Unako lwalero. Tuline muzei jemba. Serebu wa mwe. Mwamu agade nyo. Ye tidivosa. Ye girisa. Kwe gamba. Muzei jemba. Esayu nebasiba kuriketi ovo ajuza. Juki laba imbi wabadete vayi. Mbakati muzei jemba ya wadatu kuba hiti yeka. Muzei jemba soko vuze kubandu. Ba big boys bange mwena ba serebo banange na abantu mwena bala musiza ndi wano ndi wano era nange negirisa kandi wano ne kyana kyange kyenyini kyawaka okuleka bino byo kupangirira obupangirizi era gwe mbaletedde yoyo gwe mulaba ye mukyala wange yenyini ekyo kye tubadde tusinga okwagala muzeyi jemba katudize kantu kano bam kati muzeyi jemba yajja mu kibuga Abana ne bagamba serebu bagala kumunya kula kumutwala abana ne begirisa ne begirisa tofunanga mu soko buza abantu bayiza amanya amanya gange nze nakabazi Joyce eranga nze mukyala serebu akazinda lukabere kumumwa nze eranze mukyala serebu omwami jemba Godfrey mate Tobadde muna katenge eyo gyobadde ngomwami. Badde mugumu nnyo kubanga yanjagala nnyo. Era akyanjagala ate nange ne mwagala. Nzikiza kali akayimba bakaza abaguma tebatera kusengu kusangirwa. Ekyo si kirina. Era ndi mbadde mugumu nnyo. Naye fonye essanyu lingi nnyo. Okulaba nga nange mumpise. Tukuyise olw'ensonga obufaananyi obwatambula. Twagamba bannaayi. Mukyala agenda gamba ati amwami jemba affe serebu tetuddayo abakyala bazibu nga bamukubye. Kwe kusalawo ne tugamba tulina okufuba okulaba nga tunoonya mukyala jemba omutuufu. Tujewo luno olugamba abantu lwebadde batandise okwonoona erinnya lya muzeeyi nti muzeeyi kati abantu bamukutteko kati atandise okwegirisa bwegirisa n'abaana bato gwabonyebonye naye amwerabidde. Kyova olaba tubadde tulina okunoonya mu ngeri yonna okufuna maama. Tuli basanyufu nnyo okufuna. Nange neyanziza nnyo okutuukako gye muli. Muzeeyi jemba wamulabye we yakomyewe waka. Jebi yakuwadde amasuuti gali ag'omulembe. Era namugwa ne mu kifuba ng'essanyu linzita. Ng'era mpuliranga ne wendi wonna. Sirina nakyakwogera. Ng'omusajja azze bupya. Azze bupya. Omanyi nze we nalabye akantu ako, we nalabye obulamu bwa muzeeyi jemba. Natunuulidde omukyala babi. Babi Kyagulanyi omumanyi? Mbadde simulabangako. Mukyala wa Bobi Wine. Omumanyi? Simulabangako. Kale. Waswa. Waji. Tusimbudde ssebo. Kale nange tukwataganire e Kabalagala. Ku tripati mole. Olwa tripati onkubira. Kale. Mukyala Babi yafuna Bobi Wine nga Bobi Wine murasta. Yes, sir. Nga buwonda bandowooza. Yes. N'okunsingako nga mubanda. Naye kati ssebo Bobi Wine omukyala oyo yaguma naye paka bwafuuse omuntu kati ayagala okulembera eggwanga. Kati we nalabye muzeeyi jemba. Yes, obulamu bwe engeri gye buzze bukyuka okuva mu kusoma ebirango. Yes, n'akuba amasuuti agaliko. Niŋŋamba naye olaba abakyala abaguma abaali bagamba nga muzeeyi yafunye omukadde kati muzeeyi yazze buto. Muzeeyi yazze buto ayambala suuti sizambalangako. Owulira otya? Essanyu ly'amaanyi nnyo. Wakuba? Ankoze bubi mbadde njagadde ajjire namusuuti kwezeza yafunya ajjireko mwemu naye munnange. Oba zikyamukanga bukanze lw'amasanyu galina. N'agamba nedda kankole ki? Kagendere muzido. Naye nga mbadde dade njagala nnyo tujje nga asabudde. Ng'asabudde? Asabudde. Tofaayo. Kati munnaaye abantu nga bwe bali mu kibuga nga baagadde famire yammwe mwenna serebu muzeeyi jemba. Waliwo omukyala alina edduuka ly'engoye. We yalabye muzeeyi jemba ku kitimba ng'anyumye ng'asabudde. N'agamba naye kati muzeeyi anaasabula atya ate nga maama ye tasabudde. Ogitegeera? N'agamba engeri muzeeyi gye yasabudde ye ssaawa ne maama okusabula. Bannange
na ulide sanyo li ama nyinyo kusimu na kubida na ningange sawe yo alimutuka na ndaba anga alimutuka ni ngamba yabu chati yabu zibati buchati uzibati nange ndabenga mfukira dela mchala serebu ye njini mzei inga wagunda walia suti ze nga na wagunda kati yao mzei ngatusa katui mida kunyumba ya fenge wedi kati yao tenja kupapate ye njini era chesaba era mbate nja gate pate nyumba ge wedi era chagara nyo epate ebele wo pate rino kubela wo natengo mkunyo mkulu kupate natengo kuba wenu aha te twagala ni wafe mchalo twagala kubeno nafe tubelenga kuchalo tuli ba majinja wandaye nize ngade batu isamu amaso ngoro patu ba kangamba pababa tewasi baba tewasi patu tewa tewa kuru abantu babade babazalawa Baba te batu zale wa mnange. Wakayumba kadike tukolachi. Kembademu. Akalinganga akasisira. Nayega. Nayo olabye katonda wagamba nti ezinunulo munako azitunga kiro. Nalina watata wangenga mujajaba. Simu nevuka. Ningamba netta. Bano balayika bakolachi. Bayaye. Badimba. Ono nampita nankubira kusenga ekyakero kye ningamba yiki kye kiri awaka. Ichie chiri ya wakaho Baka namala neni mkulachi Notuka Neninya Ngendo kutuka wako kuingira mnyu Chichichino Nete mbati wa itetachika meka Kanevi omulala naka itayi ingira ho Ngamba yi Wano wabatechi Mzei nange vate kako TV Musaji wa solo yo yakolo mulimu gwa manyi nyo Musaji wa solo yo yakolo mulimu kubanga waliwo omuntu okuwe ekintu naye natakirekanga kikola naye sebo nange nalaba olunaku lulamba muzeyi bagendo simbula nga TV eraga muzeyi neyera bako kumawulire ge basoma ng'omukulembeze w'eggwanga ayogera bebagamba nga bwayogera katukulekenga omuwulire katugenze kyegwali mulimu gwa manyi nnyo omulimu omulala ogwa manyi gwe nalabye ogwa masuti amasuti ani akakwade muzeyi mpozi za masuti ago JB Tailored Fashions ye yakwada masuti ago oyo nayo musajja akozo mulimu mulungi nnyo oyo munene ato oyo mulitirivu na mwewunyiza mwana muto nyebyo ebirowoozo bi na birowoozo nga bito ne ate nga ayagaliza ate ayagaliza kutwalira awamu ya ogwo gabadde mulimu nagwo mulungi nnyo nnyo gwa amaanyi nnyo ddala kati yawo omulala eyazeeko omukulu owa Superman yoyo Superman yabadde w'amaanyi olw'ensonga engeri gyakikonyemu yabadde ya mulembe nti ye nga ye yakikolanga okwagala okunyulula amagumba gano bwe bambaka nga nkyalina mu ngoye ziri ate awo webansimbira ekibala tebonoona ate Superman yali agamba bano abajja ne bagwamu abagamangaakutegule biki yali nteekateeka ya Superman ya obukose yo tali nteekateeka kubajjukira naliwo waliwo bulungi abajja ne batugwamu awo era tekyansanyusa sina kyakikolera ate naye wali tolina kyakikolera naye katonda mulungi naye ate nekinsanyusa bwetukomawo ku nsonga eyo eyajebinga twakirongoosaamu twakirongooseza ddala naawe kennyini n'okikolako n'okirongoosa si bwe kyali era ensi neetegeera nti muzeeyi wammwe tayonoona essente lwakubanga lwaki okikoze n'ogamba ndikambalaga omukyala mukyala wa serebu nange neŋŋamba kaŋŋende mbamulage era ndige magulu gano Serebu jemba ku kyalo eyo kati gye muli butuufu ebigambo birina okuba byogerwa mukyalo waka omusajja yakola ati oyo naye abantu kye beerabira nti buli wokola ekintu ng'okikozesa kisa kuba kye mmanyi ebirango badde osoma bya bwereere ate ebirango mbisoma nabisomerera nti kakati nafuluma
Ah, neda soko vene kwecho. No kubiso mero uwelele, kwa bandu wa fili, wa bali mkunyolwa. Beta gomu ntu omugumu, ajio kugamba kali mbela kanji teke teke, egwe na yoi gwe burunji. Wanga wali wakua. Soma ati nawe nokankana no kati ekyo muzeyi jemba kye yakola mutima omulungi nga ayamba ekitundu kye muyigo kuyamba ebitundu buli wokola ekintu nga kya kisa eri abalala munayo mukisa guno je guva okitegeera omukisa guno je gujira atengo mukisa mpewo nebo gala okukola kati tuyinza okuddawo muzeyi kati nabade nange ndowooza kucha supermania ngamba yi abantu bana abalete omuwalane bakola ebati muzeyi Niyo laba katonda wa manji wa tegeke mikisaji. Ekintu wa chandi wa dechi kuwa mzee yoku muja o ate chikuonge de tutumu. Ochitegele. Kwa hivyo ngambi. Chichi ntu chino chivako zeba na kuwana na chino. Chichi msule umutindo ni kukwa ni wagamba. Chichi amulaba muna mulamua. Aha. Yes. Katichi, katonda yali negeri jako la mwe mikisaji. Tewevu ma msinga tomanyi katonda cha fulani. Katimweche ekintu. Mama na ye mwafunide kuwa buli jote li abuza mama. Toku wa nyimba sebo. Toku banyimba. Emi ndewe obikuba zino programs ze tutekayo bazijayo. Kati mukiso omwo. Mama naye mwa we babantu yatandi so kubuza muzeyo tubatu amulabye no muwalo omuto atali wa myaka je. Twagala mama kale. Kuba muzeyo tabera yekka. Kati mama olabye nawo mukiso ye kwaiti dawo. Ate naye no kubaka kasanti yenzo. Kali mupangirire. Nange namugambye to sina genda na muntu mulala yenna. Nagenda nawe. Woli no kakasensi nti dala yono. Yono yennyini. Kyecho kyennyini. Kale katika tugende kuduka nawe mama bakupime nawe onyume nga muzeyi jemba era engoye we zinaba zimaze okutungibwa obulungi. Ndowooza tujja kukusaba muzeyi jemba. Oyambale ku suuti zaffe ziri ez'omulembe za jebi. Jebyani? Jebi Teirad. Aha, eza jebi Teirad. Ni mama na yaya ambale kuduka je tugenda. Tukubeki fana nyikubanga muna ya tomi kisa janja uro. Olaba angaye muri abantu abakulu nga mwena mugumide. Tuyinza okwe kubye bifana nyebyo tata ne mama. Kampuni nezijanga zagala okulanga family. Nyagamba nti aba family egumide. Muzeyi jemba serebu government egambye kino ne kino. Kitegeera. Kati omukisa yego tweguvera buli mukisa ogujja tugukwasa emikono ebiri because it is the final channel tujja kuddamu nga tutuuse ku dduuka banaye government yetu yitako temulowooza nti balwadde government aweba ekola owulira akagomba ako kitegeeza o government ekola siwe kiri naye nomuzeyi soko kakasa abantu nti toli wabyabufuzi Banange mwenna basirebo banange n'abalala bampuliriza mwenna nze sirimu nabyabufuzi nga bwe mukirowooza wabula nze ndi musomi wa birango omukukutivu era obaserebu mwembujje nemwe mujja kulowooza nti ndi munabyabufuzi nedda baba ekikubuuzisiza ekyo okakasa abantu nti tuli munabyabufuzi waliwo omukulu gwe bayita Lumbuye wali omuwuliddeko Lumbuye muwulira naye simulabangako alibweru eyo esebo Yalabye amawulire ng'ofuuse serebu nnyo esebo munnaye n'ateekayo ebigambo n'agamba nti ono Museveni yamulese amuzimba kwesimbawo awa ebigambo ne bitandika okuyita kozi era bwe banoonyereza ebiwandiiko nze bye nasomerako emyaka gye nasomerako tebinsobozesa kubeera mukulembeze kwesimbawo wabula nze Biwandiko byange bindaga nti ku myaka gye nasomeramu ate n'emyaka gye bandabyemu okulabanga nsobola okubeera famu nenyumirya mbantu okusoma ebirango ne bandabamu omulamwa naye sibirimu nabyabufuzi wa kwesimbawo bannange mubeere bagumu nze ndi serebo w'ebirango nga bulijjo ekyo kirungi nnyo okutangaza ensi esebo kuba omuntu ayogera ebintu nga gwe tofunye chansi mukama wa nzani yeyesi yatendekebwa okwesimba ku pulezidenti kisoboka ekyo ekirungi kivudde mukamwako kivudde mukamwa kange tesiri munabyabufuzi teryankozesa abantu banjagadde olwekyebansuubira nekyebandabamu okusingirira emyaka Kubanga okusoma ebirango nga sitaddeeko galubindi ku maaso nga n'omulala wa myaka asatu amaaso tegakyalaba nze ate ekyo kyakwewuunyisa ne bamanya nti ndi faamu era nsobola kyonna bannange kyekyo
nesibera nga munabya bufuzi era sigenda kubera amina akona ko tulu kibadde kirungi ne tukayisao kali era kayitirewo dala ne gwanga likategere kale muzeyi katugende kati kuduka mama wa mupime amina